Onaku lwaleero poliisi ya Uganda etegeezezza nga kkooti enkulu eya Tanzania bw'etandise okuwulira ensonga ez'okuzza Jamil Mukulu ku butaka. Jamil Mukulu twamutuuseeko e Tanzania era ne twogeraganyako naye okuwulirako okusaba kwaffe maaso ga kkooti ya Tanzania kwatandise olwaleero mu butongole era nga obwangu bw'okumuzza e Uganda bujja kusinziira ku ngeri gye tugenda okuweerezaamu omusango gwaffe maaso ga kkooti e Tanzania. Poliisi egamba nti enteekateeka ez'okuzza Jamil Mukulu tezigenda kugwa mu lunaku lumu lwokka era zirina okukwatibwa n'obwegendereza. Naye mujjukire nti kino kisinziira kiyinza okutwala wiiki, kiyinza okutwala wiiki bbiri, omwezi gumu. Mulimu emisango egy'okusaba omuntu azzizza omusango egitwalira ddala emyaka ebiri. Jamil Mukulu era nga yabadde addumira abayeekera ba ADF avunaanibwa emisango mingi omuli n'okwokya abayizi b'ekicwamba mu mwaka gwa 1998. Allahu akbar! Muli redde? Allahu akbar! Uganda yasindikadde abakungu baayo e Tanzania okuyambako okakasa oba Jamil Mukulu ddala yakwatibwa. Jamil Mukulu abadde anoonyezebwa mu mawanga ag'enjawulo omuli Congo ne Tanzania ku misango egy'enjawulo. Ono abadde agambibwa okubeera n'akakwate ku batujju ba Al-Shabaab ne Al-Qaida. Suhail Mugabi, NTV, Kusawemo.